nze oba osiba akaana ako kasibe n'ebisumuzo bisiro mu ttoyi nze saagala nze kasikwava kunkubira nnakooya ebintu efulu figa okiraba oyo omukazi agamba nti maama Fiina yingira mu nsonga zino baakuvuma omwezi ogusooka wakavuka ne kakuvuma ogwokubiri ne kakuvuma ogwokusatu ne tukalondaba n'ebintu bino nga maama we yeegaana aga nti simple keva ku mukazi nyabo tusaba tusonyiwa era ne kaddamu ne bakawa publicity ne kagamba full figure kati nze agamba nti nagakoye full figure saakufuna stress zange fune stress ngende ku kitanda fune pressure kati buli akuvuma yenna musibe gwe musibe oyo omukazi ne bwakubira papa essimu newe bukya ku makyangu omukyalo bagamba nti ye maama wa maama Fiina Katonda yamuziikula sisinkana maama Fiina sijja musinkana sigenda musinkana nabikooyi nze nennaku yeni mukazi munaku nava ekyabazala kujja kunoonya ssente sirumbagana abantu sivuma bantu nabikooyi mukyalamu oluva lutandika okolagana mu nsonga za bizinesi okutwala bizinesi gyali n'ateekawo embeera nga byasuubiza okukola nebigaana kati nze neŋŋamba kino kibeera kigaana okuntuusa byalina okuntuusa omulimu gwe twaliko ogwa pulezidenti okunoonya akalulu k'omukulembeze w'eggwanga wekiba kyagaana ate sisobola lemererwa kujjayo omusaayi gwange akkirize eggwanga litegeera ekituufu kino kigenda myaka egi tebamedde kikanate mu kimu akuloonya kalulu n'azisima omulimu n'agukkiriza nagamba nze okutuusewo omukulembeze olina sooka ate kwegatta nze naye